Isiri bulungi bugwe mazima enaku satwe mbegano za nebili kunsi bade sibimanyi ni sawu mukama katonda ntase wanga mateka gawa sawu gonanga gobelede ebulo de bunemedde ko kati guno mundi gwa kusatu nga bunkuba hundiri libudde bulibudde ye abasawu bangamba nti endwadde zonna ze balaba bagenda kuzijjanjaba yasinkiwe mu time naye nze ngenda obulamu kugenda. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.